twebaza Katonda nate atuusiza ku lunaku luno Mukama nga tuli balamu. Olwaleero olwe lunaku olw'omukaaga nga tuli mu ssabbiiti entukuvu. Olunaku lwa jjo twabadde ku Good Friday, ate kaakati olwaleero tulaba olunaku olw'omukaaga nga Mukama waffe ekiseera kino nga tulaba nga ali mu ntaana. Kituufu nga bwe twazze tulaba okuviira ddala ku mmande ebikolwa byonna bitusiyigirizibwa mu ssabbiiti eno entukuvu. Mukama waffe n'atuuka okukwatibwa, n'atuuka okutwalibwa mu bakulu ab'obuyinza, n'atwalibwa eri Kerode, n'atwalibwa eri Piraato, n'ayisibwa okubonyaabonyezebwa, okubonerezebwa, era twalabye nga ensi emusalira omusango. Twalabye nga ensi esumulula ekibi kyo kirye butaala, wabula ng'eggalira omutukuvu Omwana wa Katonda omulamu Yesu Kristo, ng'emuggalira era ng'emukomerera, obaolyawo ng'ensi yeewulira ekibi kyeyagala. Kubanga okutabalaba twakirabye kwali kusumulula kibi, naye kaakano tulaba olunaku lwaleero ng'omubiri gwa Mukama waffe Yesu Kristo nga gusuze mu ntaana. Bigambo si byangu, tubisoma wano, tubiwulira, naye bwe bizza mu bikolwa n'olaba okubonaabona okwali okuyitirivu, n'ofumiitirizaamu omuntu ng'akubibwa, akomereddwa ku musaalaba waggulu, ne bamulangira walokolanga balala gwe tosobola kwerokola, Makko essuula 15 olunyiriri lwadde lwa 29 lwadde lugamba nti, awo abaali bayita ne bamuvuma ne banyeenya emitwe gyabwe nga bagamba nti, so ggwe amenya yeekaalu n'ogizimbira ennaku ssatu weerokole, uve ku musaalaba. Kigambo sikyali kyangu. Oyo ye mwana w'omuntu, eyo y'ensi mwe tutambulira, ejjudde okubonyaabonya. Gwe weewunye omuntu omukutte, mikono gisibye, ogikomeredde n'ennyondo, emisumaali enninga ogikomeredde gyonna, n'amagulu gakomeredde, kati omugamba nti weerokole, wejje ku musaalaba oba olina amaanyi. Kigambo si kyangu. Ate nno mwana wattu, ne mu bulamu buno bwe tulimu kaakati, abantu abafaanana nga bwe bati nabo tebabula. N'osanga oli ng'asibye munne n'amusiba emyaka gyonna ng'amusibye, kyokka ate mu kifo ky'okusaasira n'amugamba genda okukola kino, kola kiri, kola kino, kola kiri, eyo y'ensi bw'eramula. Eriyo abantu abafaanana bwe bati, akusibye emikono, akusibye amagulu, tolina bwekyusizo, kyokka ng'ate akugamba weerokole, kola kino, kola kiri, gw'okola kino, gw'oba okola kiri, naye ng'oli musibe. Eyo y'ensi mwe tutambulira. Kale Mukama atuwe wakati mu bigezo ebijjudde obubalagaze bwe yayitamu Mukama waffe Yesu Kristo, yagumiikiriza ebigambo ebyo eby'ettima byonna ebyava mu baana b'abantu, yabigumiikiriza, kubanga abo be bantu abalina omutima ogw'ekyuma. Akomeredde omuntu ate amugamba nti weerokole, bye baagala bibe ku bantu bannaabwe, oyinza okugamba nti oboolyawo bo tebalina mubiri, baasiba Yesu, baakomerera Yesu, baalumya Yesu, naye nga bamaze omukola ebyo byonna, asibiddwa n'enninga, ali ku musaalaba, ali mu bulumi obuyitirivu, laba ate bwe bamuduulira nti wejje ku musaalaba wekka. Kitalo, kitalo, kitalo! Ne leero abakola ebyo bakyaliwo. Omuntu asiba munne n'amusiba ku migwa, n'abeera okwo emyaka ng'amusibye, kyokka n'atamukwatira kisa, n'amugamba nti kola kino, kola kiri, amakulu weerokole, wejje ku musaalaba. Kitalo! Ebyo bye bigambo bye baagamba Yesu. Bw'oba osomye mu Makko awo 15 essuula ya 29, essuula ya 15 n'olunyiriri lwa 29 n'olwasatu,
eyo lyettima lyensi. Ensonga lwaki tusinza Yesu? Bwe baamukola bino byonna twalowooza nti tuwedde. Era olunaku luno olwa Saturday ng'omulambo gwa Yesu guli mu ntaana. Okukkiriza essaawa eno kwonna buli mukkiriza kwali kutankana nga buli omu alowooza nti tuwedde. Buli omu abajigiriza abatambulanga naye bwe baamulabanga akola ebyamagero, bwe baamulabanga ng'azuukiza abafu, bwe baamulabanga awonya abalwadde, naye ng'essaawa eno era bawulidde nti amaze okuziikibwa mu ntaana. Kale kaali kaseera kazi, kaali kaseera sikangu. Bwe yazuukira, olwo okukkiriza ne kulyoka kukomawo mu baana b'abantu. Era bwe yazuukira, olwo naffe ffenna abaana b'abantu ne tukkiriza nti ye yekka yawangula amagombe. Yesu yawangula amagombe. Kyetuva tugamba nti amazuukira gano ffe ge mazaalibwa g'ekkanisa, kubanga twali tuwedde ng'ateekeddwa mu ntaana. Bwe yagifuluma ne tufuna essuubi nti Yesu nga bw'agifulumye, kaakano naffe tetukyagitya. Ne bwe tuligiyingiramu, tuligibeeramu kaseera buseera, tuligifuluma n'obuwanguzi. Eryo ly'essuubi lye twafuna mu Mukama waffe bwe yazuukira. Ly'essuubi buli akkiriza Yesu Kristo lyalina n'okutuusa kati, ng'akakasa era ng'amanyidde ddala nti talisibirwa mu ntaana, alizuukira era alizuukirira mu maanyi ne Kristo. Kale tukkirizenga era twesige Yesu, kubanga Yesu yekka y'asobola okutusumulula ku migwa gye tuba tusibiddwa. Tumwesiga kubanga wadde yagambibwa okwerokola yekka, era yatuusa ekiseera n'akikola mu budde. Bo bali balowooza nti asobola okuva ku musaalaba essaawa ebwe. Ye yabaleka, yaliko omwana w'omuntu n'akola by'ayagala. Ye Yesu ffe gwe twesiga, buli kintu akikola mu budde bwakyo obutuufu. Byonna nga biwedde bye baamwagaliza, Katonda Kitaawe n'atuma bamalayika ne bajja mu ntaana n'asukkulumizibwa. Naffe leero Katonda yekka y'asobola okutuggya mu magombe g'ensi eno ne tufuna emirembe gya Kristo. Yasukkulumizibwa, osoma Makko essuula ey'16 olunyiriro lw'okutaano, nga bamalayika bazze mu ntaana ne batunuulira omulenzi ng'atudde w'abadde, ng'ayambadde ebyeru, atudde w'abadde, abadde omulambo, naye ng'omulambo gwa Yesu gwo tegukyaliwo. Ago nno ge maanyi ga Kristo. Nze naawe ampuliriza, tuteekeddwa okwesiga nti bw'aba yeerokola nga bwe baakimugamba, ne yejja mu ntaana n'atwalibwa waggulu eri Kitaawe, naffe olunaku lumu nga tumukkiriza, ekyo kiriwa bwe kityo. Ebyo byonna yabikola okulokola nze naawe. Ebyo byonna byakolebwa ne bibaawo tube n'obulamu obutaggwaawo. Kama atukuume, kama abakuume. Baagaliza amazuukira ag'essanyu n'ag'eddembe. Baagaliza amazuukira amalungi. Baganda bange, mikwano gyange mwenna, bakkiriza bannange mwenna, baagaliza amazuukira abaana bange na buli muntu yenna kinnoomu. Mwagaliza amazuukira amalungi. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu.